speed then from Uganda. Yella does well with it. Ngebuli naku satuzoka, timu ya gwange ey'okubaka ya Shukrins okugende South Africa okwetaba mu mizannyo eja test series. Omutendesi wa timu eno Rashid Mubilu alangiridde timu ya bazanyi 12 abagenda okukiikirira Uganda mu mpaka zino. Emizannyo gino gigenda kuzanyibwa okuva nga 24 okutuuka nga 27 era Shukrins egenda kuzanya emizannyo 3 n'eggwanga lya South Africa ssaako ne Namibia. Young at Depo, as in experience, but who has a new call ability? Maybe series, isn't Abamu okubazanyi abali ku ttiimu erangiriddwa kuliko Joan Nampongo, Irene Iyaru, Shafi Naranja, Stella Oyera n'abalala. Stella Oyera onoga yalondeddwa nga kapteni wa ttiimu eno agamba abazanyi bali ku mutindo mulungi era bannayuganda babasuubire okukola bulungi. Bingi bitwongeddeko nga ffe abazanyi wamu ne ba coaches ne management nga nayo nga etwongeddeko bingi sobola okulaba nga ki kiwangula test series. Shukrins ekwata kifo kya 7 mu nsengeka z'amawanga agasinga okuzannya omuzannyo gw'okubaka mu nsi yonna. My number era, BBS Telefina, Gambuuze.